kwaliza mkwano kwa kusinga lwe tida gato lwe subscribe ngole mata kusabida wakati mkwano jangibanji chamumanyi kusikina bakukola kutia bakukola batia ya chukula choo kusikina banji mchukula amanyi timusikina na yenga mbutofu tewali mulamwa kakati mkwano jangibasikina batia ubaka ita kai uliimba lwe guanga abakazi mulina okuchima nyanti okusikina kutandika bali mukuwe weta mulaba mumusajja tandiso kuwe weta si ya mukatono mumulaga nti chakola akitegeera ate ochagala okitegeera obata niko kukwatira kwatako bawo obo mutena goli naye si ya siyamu mumulaga nti chakola okinyumirwa omwongera amanyi ageyongera maso nokwata ate kubirala mumfuna bwakujjamu akawale oba kapale k'omunda mugamba asooke abuze ku balongo oba ziyite enfuli ng'ayisaako embolo ye timukwano abalongo oba bano bakulinze mumpuliriza mugamba asooke ayise embolo ku balongo bo waba ayingiza embolo mu mana naddala nga tonaba kuba redi bulungi mugambe mukwano kakkana yonna yiyo okitegeera awo buli w'owulira nga owoomeddwa sikina busikinyi okusikina kulungi ng'osiyiriza era ng'eddoboozi olijjira ddala eri munda wabula toleekaana kutegeeza abaneighbors nti oli ku lubabu siyiriza busiyiriza ng'omwago ogutadde mu kutu kw'omwami wo ng'okutadde ku kutu kw'omwami wo ajja kunyumirwa nnyo ng'ebigambo biwulira bimusonsobola muli munda mumpuliriza sikina ekyo ky'owulira weewale ebikwate okitegeera weewale okwogera ebigambo byoyogera mulundi guli atoddemu obyogere ku mulundi omulala buli wombeera mwezina yiyayo ebigambo ebipya okitegeera tojja kuddamu bigambo bya leero n'enkya ne luli nedda ekyo kikya mu mikwano era kiraga nti toyina kuyiiya kwonna oba mwezina buli kaseera yiyayo ebigambo ebirala sikina bw'owulira bw'agikusimba w'owulira obuswandi ng'omugamba nti awo bebi awo wennyini tojjaawo mukitegeera muve mu bya ai bai mukwano biki mukwano muve mu bintu ebyo siyiriza teekamu ebigambo olemate kubeera ku ai paka okwezina we kuggwa mukitegeera nga bino bimulaba mu blue movies mukwano beera omukyalo omuyiiya beera n'obukodyo mwebale kumpuliriza don't forget subscribe olemate kuswabiddako mbeere bulungi mweraba